butya munnayuganda bwe yeze emmwanyi ye emmwanyi lwaki abagiso emmwanyi arabika bagifunamu nnyo okusinga ffe well yasupa okusinga ewaffe flavor yayo flavor nungi naye omulimi wa bugisu ta complaining lwaki ali under a very vibrant cooperative institution ngenda kiza mu Luganda ali wansi w'ekibiina ky'obwegassi kyekitunda emmwanyi ye lwaki bwe baalaze mu Buganda Bukoma Nsimbi ye yabadde leader mu Uganda yonna district esinga okuvaamu emmwanyi kubanga erina cooperative institution gye bayita Kibinge Cooperative Society amaanyi kati ayagala okuzza emmwanyi mu munnansi akola ati alwana kuzza mu nsi eno kye bayita bibiina bya bwegassi ebibiri bikulazeeko nti gye biri abaayo be basinga okulima emmwanyi n'ogifunamu kati gye bitali tuli under exploitation otuteeke wansi wa UCDA otuteeke wansi wa Ministry ya byabulimi otuteeke wa ya trade oba olese penalty we are under exploitation ziri cooperative societies Kibinge Cooperative Society ne Bugisu Cooperative Union zezimu ku company mu Uganda is exporting emmwanyi nti zabeerere vetted ne ziva mu kubeera ekibiina ky'obwegassi ne zifuuka company ezitunda emmwanyi z'abalimi baazo kati awo nga tetunnatuukawo nga waliwo omuguzi gwe tulowooza nti ye aba atukoze bulungi wajja ne kirayisinsi kye gavumenti kyemuwadde n'atugulako emmwanyi era awo oba tetuba tetulina buzibu bwonna ate nga UCDA yamuwadde layisinsi we are under typical exploitation. Okay, ate nate banyabule bassebo mbalamusiza mbebaza jona gye mutuusako engalo kansubire muri bulungi kansubire bitambula bulungi banyabone bassebo nze ssesangabatte the great extradigest mugoba nsonga olwalero nate tuli nanziga maya mu district eyewakiso ebiseera bino buli otulaba nga tuyimiridde mu mwanyi wano nga tunoganoga tukola kino omanya nti Hon.Kasibante Moses ombako omuwumuze owa Lubaga eyamambuka tuba tuzze naye okwongera okubaako n'ebigambo byetumumunyamunya mpola tukyusa endowooza zaffe n'endaba yaffe ey'ebintu pozera banyabo ne bassebo okubategeeza kya buntu gwali eyo ng'olima emmwanyi ng'oli mu nsonga za mmwanyi kuba ku simu yaffe eya extradigest weeri tujje tukutuukeko ne Hon.Kasibante Kasibante tumulina mwabagala okulima emmwanyi abagala okutandika business y'emmwanyi n'ebintu byonna ebyekulungulira ku kibayita emmwanyi we tuli okusobola okubanga ate twongera okuwa amagezi n'okutumbula ekirime kino eky'emmwanyi we are here for you ntandise na luzungu Honorable ndozo lwaleero tugenda mu council nsanyusenyo ssebo kubala bakona te essebo webale emirimu tugezaako webale ejeno tubadde mu nkuba enkuba etonnya Muganda agamba nti wagwa enkuba wagwana sooli naye kakati ffe tuteekawo nti wagwana mmwanyi kituufu naye n'akasooli bannanga bamusimba si mubi kubanga b'emmere gye tulya wano ogenda osuulasuulamu ate omusimba mu mmwanyi kasooli yemalirira kasooli abeere wuwe ate abantu era tukola nnyo ensobi ne tumuteeka ne mu bitooke akasooli alina ebintu bye bitayagala mmwanyi na bitooke mulungi mu binyeebwa mulungi mu bijanjaalo mulungi yekka amuteeka mu nnimiro y'emmwanyi okola ensobi y'amaanyi nnyo tajja kuyamba ate naawe tojja muyamba emmwanyi ejja kumufuuwa naye agifuuwe obeere nga tolina byofunye ofiirwa bibiri naye naye oba omufiiriza ebirime bino senga bitwala ng'abantu buli lw'okiremesa okubala nga bwe kyali baze kale oyinza okugamba nti kikufiiriza okukirya naye nakyo oba okukifiiriza nakyo tebyatondebwa kubanga bibeerawo nga bikongobadde nakyo oba okifiiriza so bw'ona omutabula mu mmwanyi omutabule ne mu bitooke tajja kukuyamba naye naawe tojja muyamba tojja muyamba kweyagala naye naawe tajja kukuyamba kweyagala omulimi ayagala kulya kintu kibaze ekirungi ekirabika obulungi naye tuba tugula era bw'osanga omusooli omunandi omunene ono ye mwalimawa
kakati kasooli bawita nnyoko yalimawa oleke kuswaliza kasooli mu katale kuba naawe oba tomuyambye kweyagalira mu katale. Nina gwe nabadde naye awo mukwano gwange nambuuza nti press conference ya Honorable yaddi eyaki abeerubago babuulire oba okomawo 2026 oba ogenda kusigala mu mmwanyizo. Kakati nange ninda press conference y'erubaga oba awalala wonna nga bakuyita. Tulina ekizibu kye twafuna ndowooza okutwaliza awamu mu Uganda naye okusinga mu Buganda kubanga yensi yaffe gye tusinga okutegeera ennyo n'okukolerera. Omuntu agenda okwesimbawo aba aluubirira kuweereza ggwe omulonzi, n'olwekyo gwagenda okuweerezebwa gw'oteekwa okuba n'obwetaavu obusinga mu baagala okuweereza ani gw'oyagalamu. Era ebikolebwa byonna byali badde bikolebwa gwonoonye mu baagala okuweereza ani gw'oyagala. Tobalaba nti mu Amerika Trump ne Harris babadde baguluba. Trump yasooka guluba ne Biden ne babateekaawo mu ndabirwamu ne baga nti mwogere yogera ku kino yogera ku kino. Abantu ba Biden bennyini ne bamugamba tukubuulire tukwagala n'ekibiina tukyagala naye va mu kalulu kano tulina kyojja tuyamba okusinziira ku bye tulabye. Kakati abantu be baatuuza olukiiko lwabwe Biden ne bamugavaamu. Kakati wano si we kiri eyeesimbyewo mu bunafu bwe bw'afuna kyasobola okuwa ayagala omuweereza. Ayagala omuweereza tafa ku kiri kyagenda muweereza afa ku kino kyamuwadde ku olwo naye obunafu agenda nabwo abulaba. Tiwa ekisajja tekyogera naye kigula omwenge obunafu abulaba naye kino kyamuwadde ate kimusiikiriza nga naye kwetegerera yeetegerera bulungi n'atwala ekintu kyamanyi nti tekigenda mumukolera naye kyamugulidde ecupa y'omwenge. Era obasanga mu bitundu bingi nga bakugamba owaaye oyogera bulungi naye tompangayo wadde 10. Omuntu yeesimbyewo ayogera bulungi ne gy'asaba asaba agenda kwogera naye 10 ate ne kimufiiriza. Bo balowooza nti bafiiriza ono naye be baba beefiiriza okufuna omwogezi. Kakati twala ekyokulabirako ng'olina obwetaavu bw'amazzi ng'oyagala kufumba oyagala kwoza ngoye. Omuntu najja n'akutegeera nti obwetaavu obulina. Kakati n'akukwatira n'akwata n'ekidomola najja nakyo naga olaba kino ekidomola nti nkiraba ngenda kuleetera liita 2. Kati oba tonnamubuuza nti gw'osobola ozeetikka wazeetikkako wa n'akuwaayo ne siringi 10. Ekyaliguza amazzi bw'okkiriza agende n'ekidomola ng'akusasudde oba okkiriza nti ddala alina amaanyi agakyetikka oba okkiriza nti kino 10 kyakuwadde ebyokwoza kabife n'ebyokufumba kabife n'ebyokunaaba kabife onaagende era ogenda okulya nti waaye ekisajja tekirina maanyi kyazze wano n'amazzi simanyi gyekinza gajja kuba okiraba nga nakyo tekinaaba naye ne kitwala ekidomola nga kimpaddeyo 10 nti lwaki nti anti ono ataali n'amaanyi n'amazzi ng'agalina yabadde tampadde nedda. Gwayetaaga amazzi ate gw'olina okufuna obusobozi obusikiriza oyo agalina agakuwe. Naye kaakati wano kye tukola kyekyo nga bw'osoose okubuuza nti ye abantu tebakyali kwani gwe twetaaga wabula abeetaaga omulimu be baga nti nsobola kubuzaabuzaawa. So sitole teri kwani gwe twetaaga batte oyo musajja engeri gy'akolamu ebintu bye yali badde ssentebe waffe mulungi. Kaakati omunafu atali batta atalina ngeri gy'akolamu bintu bye yajja n'aga nti banne leero mbaziikiddeko mu mpo bwa ssentebe nti endala bagisimawa wano ekitiiyo omulimu gwe tumuwa mulala gwakwoganizinga ffe tusobole okukola bino. Kati ate yajja n'aga nti ye yasobola obikola ne tugamba nti ffe tumutwale atuorganizinga era tuleseewo abantu bangi abasobola ebyo. Nakugambako nti ekimu kye tulina wano naye okusinga mu Buganda bakansala basente ba district ababaka ba parliament ettundu erisinga obunene ku byo bo katugambe over 50% of them neje bali kati emyaka seeki
ali mu kanso naye talina kiwandiiko kya kanso kye yali asomyemu ng'okisoma kimusobozesa okujja okinnyonnyola abaamuweereza nkikuddiremu nga babifuna bo bano ababiwa bwe ziba dokumenti za palamenti bazisindika biiru zijja naye nga gwe wasindikayo ne bwakubuzaabuza nti agisomyemu tasobola kubeera bweru wa lukiiko lwa palamenti n'ayogera ebyo ebirimu kye bitegeeza omanyi lwaki ku luzzi twasindikayo yatuwa ssente atuleetera amazzi mu kifo ky'okusindikayo gwe tusuubizza nti bw'onooleeta amazzi liita 2 tujja kukuwa kino ojja kusayo emmere eyidde era bwe tugenda mu mikolo ng'egyo kuziika kufiirwa kansala ssentebe oba MP ekigambo kyasobola okuyimirira n'ayogera ng'akyekakasa pulezidenti abatumidde oba w'NRM oba wa DP oba wa FDC oba wa NUP abaliwo nga bakuba engalo nga baga musajja ayogedde nti omusajja sebo atuukirira senka mwamutuma mu kanso buli wiiki oba buli mwezi waliyo ebiteesebwako kukola ku mmwe abiteesaako yeye eno jazze talina kyababuulira n'eki ebimu byekangira ku maduuka ge mugudde nti ate emisolo baaguteekawo ddi guno iyi atandi yagwogera babasonga nti bakansala abamu be baatugaa nti tuteekewo omusolo gwa kasasiro eno ye bwajja tagubagamba kubanga asobola n'okuba wali mu kuteekawo yagamba yeesi oba kale nno naye ng'okibannyonnyola engeri gye bagenda okugusolozaamu sinzira ku biwandiiko nga yenzibu ekisooka nzibu teyagitegeera ekyokubiri nzibu nammwe tasobola gibategeeza kalwalira amafuta gassa ate ebintu ebya bulijjo nebisituka siwulira byogera anti kakaagira ku dduuka nti sukaali kozi luli kyona gigula mmeka nti 360 yali anya 4 golowooza nti nno byebisalawo ebintu factors eza forces of demand and supply zetwasomanga mu economics naye n'emisolo gye tuteeka ku bintu gye gibyambusa ne cost of production kati ebyo byenjogedde biri bisatu naye buli kimu kyetaaga essaawa namba okutematema kiba kyekivuddeko obuzibu akikubuulire kati gwono eyajja okukusaba okukuleetera amazzi ng'ate yakusasula agenda agakuleetere gwe bakuga nti bw'atuuka eyo alina bya struggle ebeera yakutegeera byanakubuulira aba akumanyi nti bwe naddayo ne muwa 10 muleetera amazzi wadde sigaleese alina kuzza wanene weyajja 10 butandise banyabo ne basebo butandise olunaku olwaleero olwebo ebigenda maaso mu ggwanga singa obadde mu palamenti y'omulundi guno ey'11 emmwanyi mpulira bingi UCDA Ministry of Agriculture marging onajja akolere wano ono eba mujjako kino kiri kifa ono eba mujjako kino kiri kifa kino kiba bwe kiri kifa abalimi balajana nti ono omusajja waffe tumutuukirako bulungi nnyo atuyamba wano protocol mungi wali bingi ate kati mulaba n'ennaku zino ebbeeyi y'emmwanyi eya Uganda akatale k'ensi yonna kibadde kiriya kino sono si yakireese bingi buli kimu bw'otulaba otunawuliriza mutwe basayidi na sayidi olina kyateekawo buli social media handle erinako buli omu alina ekiki erinako material gyekuwa konze omulimi w'emmwanyi musomesa ebyemmwanyi abitegeera abadde mu palamenti ebbanga lyonna ensonga zino tusobola ozitematema ekisooka omulimo ogw'ekitongole ki UCDA Uganda Coffee Development Authority mulimo ki nga topic mpanvu naye kale nga bongambye kamutemetema awo tujabula tuyingire nga tubitegedde nga sinatandikira awo kambulira abantu abatuliriza ng'omulimi ensonga eziriwo zirwanira ekintu eki kimu gavumenti tubitegedde ensonga eziriwo zirwanira ekintu kimu tewali ludda lwakubiri oludda luliwo olwo lumu gavumenti controllinga mwanyi enjawulo eri mu ludda olwo olumu lugamba nti egikontrolinga butereevu olulala luga nti etume mubaka naye bw'owuliriza eri
abantu balowooza nti waliwo enjuyi bbiri olumu lugamba nti gavumenti etwala emmwanyi kankyogere nga bwe bakyogera olala luga nti zibeere nga ziri mu kitongole ekyobwannannyini ekyaffe ekyabannayuganda kati ekyo si kituufu ekitongole ekyogerwako Uganda Coffee Development Authority kitongole kya gavumenti kati ensonga eyogerwako oba kisigalewo oba obuyinza bwakyo n'obuvunaanyizibwa gavumenti ebutwale mu ministry yaayo tejjaawo nti gavumenti evudde mu mmwanyi ekyo kyenjagala gavumenti yeerimu era erina okusigalamu okubagana empawa kuliwo ku nsonga ezi bbiri naye nga zonna ziyamba omuntu omu gavumenti kusigaza buvunaanyizibwa ku mmwanyi yaffe ffe kyetuwakanya nga bwe naakubuulira ebbiri kanziddemu omu agamba nti gavumenti obuyinza obw'okuddukanya coffee sector ebutwale nga terina gwetumye ebuteeke wansi wa ministry omanyi ministry yabeera president ne bwagijjawo ekyo kyebeekola yakivunaanyizibwako baminisita ne wa finance bwajja okusoma budget president yaba agisoma ono aba mutume so ne ministries endala zonna mu gavumenti buli lwogiraba nti ya defense ministry oyo akola mulimu gwa president era bw'amugjawo gw'omulimu gw'omubuuza gudda mu ofiisi ye kaakati ne wabaawo ebitongole bya gavumenti ne biga nti obuvunaanyizibwa bwe tulina bwe buno ne buno gavumenti ega tulina obuvunaanyizibwa buno ne buno ne buno ne buno naye emirimu mfeeno gituyinze katufune agent si mbaka era ebitongole ebyo ebimu bwe batabiyita authority babiyita commissions oba agencies kiva mu kigambo agent kati okubagana empawa n'ebigambo ebingi birowoozesa omuntu wa bulijjo nti waliwo olutalo olujjako gavumenti obuyinza ku mmwanyi nze nga bwe nkunnyonnyodde teruliiwo bonna bakkaanya nti gavumenti yebeesigaza obuyinza ekintu ekyo kikyamu UCDA agent wa gavumenti it is a government agency era gavumenti nsanyufu mu biiru gye yaleese tebyagiwakanya gijjako buyinza wabula abagiwakanya bagigamba totuma wetumini towetuukira fetusindikiire busindikizi obuyinza bwo obusigaze ng'ono yabukola kyova olaba si mediator mubaka omubaka batte bw'atuma omubaka we batte byonna byayagala ng'ogeze okuwasa mukyala waffe Gloria byonna byayogera buli kyomugaana takyogera kyotaamuwadde takitwala UCDA kye batagiwadde Kasibante okwaza mmwanyi tesobola zigaba UCDA obuyinza gavumenti bwetagiwadde oba bwakuwandiika abantu negamba tobawandiika tesobola buwandiika UCDA ng'ekitongole tekirina kintu neki president kyasobola keera eyakiteekawo naga kino kikole bwoti nekitakikola so mubaka wa gavumenti kati kambawo ekyokulabirako Bank of Uganda tugamba nti yeyaggala Greenland Bank ne bank endala zetujjukira era ffenna kyetukkiriza naye Bank of Uganda kitongole kyetengeredde kati ffe abamu abakkiriza ekisingawo tumanyi nti gavumenti ya President Museveni eyaggala bank ono omubaka we oba ayagala oba tayagala ekyo yalina kikola naye nga kitongole by the way tewaliwo tteeka liwa kitongole bwetengerevu mu Uganda nga Bank of Uganda ng'etteeka eriteekawo Bank ya Uganda kakati bwe tuba tukkiriza nti Greenland gavumenti ye yagiggala so si Bank of Uganda nzoloza mbeera mu lutalo ng'omubaka waayo mujjawo oyina dduleka ate kikyatakola kyagigambye bwagigamba nti printing more cash they notes automatically they do gwebaga nti betengeredde ekitongole kya electoral commission kitongole kikola ku byakulonda kiteekebwawo tteeka mu mwaka gwa 2011 bakwata Dr. Besigye ne bamusiba ne bagamba ali mu kkomera
kati olutalo agenda kuwandiisibwa batawandiisibwa k'ekitongole omusibe tetusobola muwandiika. Minisita Adolf Mwesigye then yali deputy attorney general nakuba just one call for 1 minute mumuwandiise naye alina kusigala mu komera in 30 minutes yali awandiisiddwa. So nze kyenjagala okugamba ki siri ku lutalo lugamba nti UCDA bagijjewo era saagala kugamba nti abagijjawo balina kye batuyamba naye the same way njagala okugamba nti abafokasinze nti olwo lutalo lw'okutaasa emmwanyi bali kafu temumanyi maanyi ga gavumenti eri gwetuma. Amaanyi ga gavumenti eri gwetuma tewali kyetasobola gakozesa. Nze UCDA manyi emirimu gyetukozeemu including myself era ddala ebadde gikola bulungi naye nga teri facilitated. Ku district namba waliyo omuntu ogwo era nga tusaba nga abalimi nti bannange mwongere ku bungi bw'abano abalimisa gavumenti tekikola. Lwaki ono mubaka we bwayagala ayambale bwalina okwambala bwayagala alye bwalina okulya era emirimu mingi olwaleero tubadde ku nsonga y'okwewandiisa okusinziira ku tteeka lya EUDR. Actually abantu balowooza nti tteeka lya EUDR lye lireetera UCD okuba ng'erina okuwandiisa abantu nakyo kikyamu. Wambuuzizza gye twatandikidde buvunaanyizibwa ki UCDA bwerina. Obumu ku buvunaanyizibwa bayita functions of UCDA mu tteeka lye tuyita National Coffee Act either 2021 2020 kwe kuwandiika abalimi wonna mu ggwanga ab'emmwanyi si nsonga ya EUDR naye n'ogwo omulimu gwe baagiwa kati emyaka 3 egiyise kubanga gujjidde mu amendment emyaka 3 tebagiwanga sente zigukola. Obuyinza bwa UCDA okuwandiika obuvunaanyizibwa okusobozesa UCDA okuwandiika bwa gavumenti Ministry of Finance yes tebawanga sente mekati okupapa okubaddewo ate ndi quite sure n'akasente akatono ke babawadde okutandika okuwandiika EUDR EU ye yakawadde Uganda about 13 billion shillings. EU gyotegeeza European Union kubanga bafacilitatinga mulimu gwayo kino kijjidde nga European Union erina interest mu kutegeera omulimi ajuweereza kaawa gwenywa avaawa kataka kasente yakataddemu. Government ya Uganda teteekangamu kasente 4 years down. Ekitongole kyetengeredde obuvunaanyizibwa we buli bwe kirina okukola naye eyakituma takisobozesa. Wabadde ombuuza ku buvunaanyizibwa obulala obuvunaanyizibwa bwa UCDA ate abantu abamu bwe yali etandikawo babuwakanya era nze oluusi kyengenda ne ngamba nti either tetugayidinze bantu baffe nga baliida nga bakulembeze. Obusooka bwebwe abantu bwe baali babagamba okuwandiisa okuteeka ka provision mu National Coffee Act akawandiika abalimi buli omu yagamba bagenda tujjako omusolo. Ekyo kikyamu nnyo kwali kwinsistinga kwa maanyi akawaayira ako kayisaamu. Nalabyeko the same people abantu be bamu nga banenya UCDA okulwawo okubawandiika okutunda emmwanyi e Bulaaya. So there is naye nga abantu be bamu bagamba naye nekyo kankibabulireko nga bwe mbadde nnyonnyola nannyini kitongole kya UCDA ye government si ky'abantu si kampuni y'abantu ba bulijjo ye government. Government ya Uganda olwaleero abati abaga nti UCD bagiwala ne byadde egenda kubawandiika nabo kamba bulite bwe kibanga gwe kyekigikwalanye eveewo naawe oli kafu abadde wandisa waliwo abo ekisooka kubanga omuntu bw'awuliriza programu eno alina okuvaako ne informed decision osalewo nti bamutwale ng'okitegedde oba bamutwala amutwala yenanyiniye. Kati gavumenti ya Uganda okuwandiika gwe omulimi si kyekiyamba okujjako omusolo
ekyo kimu nja kukomawo nkyogere. Ekyokubiri omusolo tebasobola kugusoloza mu nnimiro. Omanye ensonga? Kakati oze wano noze endebe zange 3 owayiwala engajja atwalako 2 oba emu ajja nakanta neiba wange nayanoze n'omulala anoze. So omusolo kiba kyawewusa bagenda kuteekamu ssente nnyingi baguteega ku 0.C 0.C oba nkyogedde mu bulungi mu butuufu nti emmwanyi erina we bagitundira weekolera beeyi ya ssente. Yes wa ku kyuma gye tusunsulira olutwala ku kyuma mba mmanyi nti kirimu ssente kati nze mba sinafuna ono w'ekyuma musasula si bwe kiri okunsunsulira kati we bamuggyako omusolo ani aguwa indirectly mulimi atya nti batte bw'anaamanya nti buli kirogulaamu agisunsulira siringi bamuggyako omusolo siringi 2 bw'aba abadde agenda kuginsunsulira 8 2 agayongera ku nze n'ensasula 10 bwe njijjaawo ne njitwala mu ba roster kati ono agisunsudde yampadde akange ezeti already 2 gali baganjigyeko indirect agitwala wali bagisiike tebajja mutawaanya naye agisiika gitunda Japan ono roster bajja muga nti buli kiro gyosiika buli kiro ensiike twalako 10 kati 10 ekyo wabadde agenda gisiikira 10 ogenda kusasula ebi osasula omusolo indirectly era ne ku export cess oyo export tax omusolo 2% eya value gyogenda okutundirako emmwanyi oligituusa mu bondi weegenda okusitula egende ku trailer omuzungu aba yasasudde dda obanga yataddewo dde empapula eziraga sente zaguze kati sente ezo ne baziggyako 2%. Ogitunze meka buli kiro ngitunze emitwalo 10 2% ye 10 ye 10 meka 12 ono bwana abangulako eze 2 ajja zinsalako omulimi kampega wano asasula emisolo egitaka wansi weesatu tekimwetaagisa kuba nti ali registered oba si registered tewali kwabo benjogedde atalina license harap oba palupa ekyuma ngo kiina kijjako ebikuta license ogulangule kati ogw'omusolo okukkiriza ebikuta roster okusiika nina esiikiro lyange ebugoloobi license inokubaawo ate renewable annually exporter okujja muno okutandika okugula emmwanyi ya Uganda license ogulangule. So eje emisolo already tugisasula indirectly though tegyetaagisa kumala kuwandiisa mulimi for as long as owandiisizza bano gyagenda okutwala product ye process nga bwetambula. So kati ekiba kisigalidde kya EU lwaki etuwandiise nabyo katubyogereko omuntu afune informed decision. Nze kenyini sigula nanansi oba muyembe oba melon nsuse nga bataje etise semaze mubuza linnya ne jabeera ebyo birina kye binsalirawo bikuyamba ki owaye obeerawa hawali bifozoni zisagala kwogera nti kawempe it's fine kale awompa ine waliwo ebifo woddamu n'ogamba yasuzeewa anti kati waliwo tukebera manye bannayuganda tebakola research toilet coverage egindi eri etya gyasula nagambye asula mukatanga sagala kwogera manya kati nenkebera toilet coverage bwebeera ku 2% sigulaayo simugulaako kati n'oli kyayagala alina ebirala by'okunoonyako ng'akutegedde kagamba asunsu amanyi nti kati ow'eggomba we mba mugulako ow'ekyankwanzi mugulako ow'ekindi mugulako ono weno UCDA erina functions endala nyingi okupromotinga n'okusupportinga research naye ebyo nkugambye nti nga gavumenti giteekawo tegiwadde ssente n'ebyo katono byesobola okukolako research emusupportinga etya nti research owannakoli National Coffee Research Institute yekola research ali scientific ku mmwanyi nti eno variety mugitwale naye
tesobola kuogerera ekyo na kukituusa ku Kasibante atategeera science. Kati ono alina okubeerawo okubizza mulimi we ono UCDA bw'atabeerawo oba bw'atafuna facilitation n'oli research we kyova tulaba ti abasajja bakola okunoonyereza kungi naye bakwebaseeko bwebasi kubanga ono talina support ate naye alina kufuna support okwongerayo okwongerayo naye kyenjagala okubagamba n'ebirala bingi ekimu ku ne UCD ebyeri proud of taxi base kusolooza musolo naye kati kakubulira okama kati ate kakubulira ati omusolo yegamba achievement ya yeso kuzamaanyi guli omusolo gwenkubalidde ndoza last year yasolooza 85 billion shillings nze ngamanyi nti tuli mu commercial agriculture kastafuuka commercial ekintu ekivaamu sente kikina okusasula omusolo tusasuza abasiisi ba chapati naye kati gwagutya ono bwaga nti nsobodde okusasula omusolo abaga nti nsobodde okujjako sente nyingi but that is fine osobola okwebuuza nti ono amutuma ddala talina mechanism yesobola kunona sente ku roster ku exporter ku ani omulala abebyuma n'abalala waliwo value chain erimu abantu bangi aba addinga value abo bonna bawe emisolo bonna buvunaanyizibwa bwono okubajjako omusolo ogwo nze kye naaligambye laagire ekisooka kitwanguyira nnyo ng'abalimi okukolagana n'ekitongole ekirimi nga kyekirimisa ekirina abakugu naye nakugambye n'abakugu tebaliimu eyo n'abakugu gavumenti tekibawa si nti ekitongole kiri efficient kubanga tekirina bakiddukanya naye kirina efficient kubanga eyakiteekawo takiyamba so gavumenti tooko eyali badde yasookawo sikuga kitwale tokitwala twali badde twawulirako ddendulu etaasa ekitongole kino in terms of facilitation okubanga tekirina money power tekirina district erina omuntu omu sikonde eminga kitongole nkonde eminga government yakiteekawo okonde eminga yakiteekawo yes kati toka abamu ne UCD ebatandise jiwulira nga bagitwala benjogera bwenti abalala bantegeera bubi mwali badde mwagitegeera ddanga weeri etteeka lyamwe yali agiteekawo act of parliament naye nga terina facilitation to the extent tolwaleero n'ogumu ku mirimu emikulu ogw'okuwandiika abalimi EU erese etteeka lyayo okuliimplementinga nga fe abamu kubasaba mulyongezeyo tetowandiisanga senga yayinsistinga ekitongole kyali baddewo naye ne batugoba mu katale bwe mba kutegedde bulungi nti si kulwana UCDA sigalewo bwena kulwana UCDA efuna amaanyi agamala eyamba omulimi. Thank you so much. Olwo lutalo lwe tutalwana kati tulwana esigalewo kati olwokuba tetwalulwana ku ground tugirabisa nti teriyo ontegedde bulungi so abatalulwana tubeera part of the process ogijjawo senga tubadde twalulwana nebeera ne facilitation emala nkubuulira senga ensi yonna ebuubuuka nga bajjawo ekitongole ekyo mandeeti yaakyo ekimala bulungi okukola emirimu egyo tekifiiriddwako okuva wansi gye kikolera abo ba UCDA extension officers babaweereza ku buli district balina okubaweereza ku buli gombolola kiringa ekyakwata nti kikwate balina kuweerezaayo omu towulirayo kansala yali ayogedde nti ewaffe tetulina kugombolola kati omuwulira kati nti emmwanyi bagitwala by the way abatwala emmwanyi nayogerako ddaano naye njagala kinsisitinga bevungisa for long naye bali muffe bevungisa bati ekisooka bakyukakyuka no beyubulira mu kalandala nyingi ng'okiikirira oli ku council for example ng'ekitundu kyo kirimi kya mmwanyi nga mu Buganda mwonna ate nga kyetukkiriza omaze emyaka 4 mu council
kumazeemu 10 mazeemu ebisanja 3 diri wali oyogeddeko ku kitongole kino ekitaliiyo ate nga kirina okubaayo saakira titukutwale serious today for kutukuulamu amaanyi nti bwe bakitwale emmwanyi eggwawo nga almost kibadde tekiriiyo oba ntegeerekeka kati tooka eno lwaki nga nti kyevungisa weeve etwala ejjawe emmwanyi yaffe eri in different forms namwe balieda kansala chairman mayor MPs mukyuse content if you still want coffee in Buganda. Njagala okubuuza omuntu agamba omulimi leero nti bwe bajjawo ekitongole eky'emmwanyi bagitwala ategeeza nti tuziteme singa bakitwala teruka kudamu zifunamu so tuziteme nze nsobola okusimba wano ebitooke olina leader gwosobola okugamba okuteekawo omuzindalo n'omugamba nti nga bwe wagambye nti bagitwala ekitongole senga kivaawo kati teeka liise tulime pamba nakugamba nti muziteme tuzitema naye ekyo ate kyekigenda mu bantu kubanza oŋŋambye nti bwe kivaawo emmwanyi bagitwala kati ate bwe nkwata ejjambiya nenzitema lwaki olowooza nti nze mukyamu so that is one form of yeso lwaki nkuyita ojje tulwane tulabe nga ekintu kisigala nga anti kaakati senga enkya oba leero etteeka liise nti obuvunaanyizibwa bwakyo nga bwe badde bagamba babweddiza ku minisitule bannannyini bwo babuteeke wakajiji tuziteme bwe tuba tetutema dde yaffe emmwanyi tebagitwala kubanga nze lwaki toŋŋamba nziteme nsimba ebitooke nabyo biddawo kwa mulinga bamutema gundi pamba nga taliiwo so content yaffe okulwanirira ekitongole kya UCDA tulina okubanga naffe tuli cautious buli lwoyogera ku kulima wano mu Buganda oba oyogera eri peasant banaffe bano aba westana bendaba n'aba eastana nga bafaama si ba peasant omulimu gwaba eriiti mu east abalimi b'emmwanyi baliida bomanyi banandala baani be bafaama buli lwoyogera ku bafaama bw'oba oyogerako ene waffe bw'oyogera ku bafaama oyogera ku ffe bambuze eyo tamukumi ba elite tebaliimu kati peasant noyogera ku peasant kimbuyege gwoga nti bagitutte indirectly but also directly oba omugagitemewo kati nze njagala kubabuulira temugitema tebagitwala kambazeemu amaanyi ekitongole bwe banakitwala si kirungi twalibadde tusaba bakyongere maanyi kyokka bwe bakitwala emmwanyi era tegenze temugitema kubanga bwe nabaga nti nebegenze mujja gitema bajja kugwamu amaanyi ate baffe tubagamba guwe mokofi kati abatwala emmwanyi ye mwabaganya okuzirima kubanga bannaffe bayisa wano traka za ndokwa ne kati mu Buganda omuntu okugamba nti nonyeza ebintu bibiri nakuwa sente zezimu nonyeza poloti 5 ku 10 nakuwa miliyoni aga 5 naga nonyeza nefuso eyendokwa z'emmwanyi era nakuwa miliyoni aga 5 ezendokwa zimuddiza olunaku si lunaku wazi kuwadde musaawe emu ozimuddiza oba olina ekyapa kye ekya 5 ku 10 kati emmwanyi zonna zigenda eri kitegeeza nti amalamu abantu amaanyi nti temuzirima bazitwala aba yeeyongedde ku kuzisindika ozitwala Furuga n'obwira 5 ku 10 giteekemu emiti egyo ne bwe batewera ne bwe gibe 3 teeka mu labirire egyo gijagenda gigaziwa mpola bwe kasitogaziwa nga n'ennimiro yegaziwa ekintu kino twogera olulala wano ku mmwanyi nga tukkiriza nti wagamba Kasese is one of the best mu batwale emmwanyi katale k'ensi yonna than Buganda oba Buganda still the best kyendowooza kye kino okusinziira ku population census eyawedde areas including Kasese
But generally Rwenzori region. Rwenzori, yes. Naye ne west, including Yankole. Omanyize nasomako geography, simanyi gwe wasoma. Waliwo abantu benawulira babuzabuzibwa nti ate bajja batya omanyi balina ekigundi kye bakoze ne bagamba nti Greater Masaka eri yokka ne Buganda eri yokka ne kyeraliikiriza abantu naye ezo si administrative map. Ebyo bya umeme yalina district Natete ne wano tuli mu Natete district. So buyinza oganti wawule najja nankumbi. Najja nankumbi district. Waliwo nakulabye. So ebyo tebibakanga. Emayo madwaji Masaka bagikoze yokka. Kati ng'oliera kimumazeemu amaanyi butali mwamanyize bye binkwase nnaku omuntu n'aga nti naye doza Kasibante yalidde ssente kati oba okuli okukola ki nze okuga nti mwanyi girime bakulimba gwe girime. Gavumenti kyegenda okumalawo emyaka emirala 10 mu zino ezitufuga leero. Emyaka emirala 10? Eriko ekyasobola ogiweza. I doubt naye nga bw'ogambye ekyasobola. Mu sensasi y'emmwanyi njikiriza nti west etusinze ebikolo. West Rwenzori. Kati west ntadde Yankole region ate. Apparently Rwenzori yali badde west by campus Kasese yeri to west naye nga bwe tukitegeera. Kati ekiconfusing abantu ebintu bibiri. Enako ezo nalabye mu New Vision nga bataddemu production pa regions. Kati olina agamba nti olaba bwe batulimba batuga nti west esinga Buganda emmwanyi mu population tebabala production babala bikolo. Kimu bibiri exactly. Bisatu bina bitano population. Kati ku production babala yirudi. Yirudi bagibalira ku production point. Kati emmwanyi yange ng'ekyali ku miti teri agibala. Bwenjijjako nentwala ku kyuma bagandi yalese ttani. Okisegedde. So eyo gye mwalabye mu New Vision eyo production production lwaki njagala nyinza okubeera liikiriza naye kamba nnyonnyole lwaki njagala obagamba kino tekibeeyagaza nti olw'okuba twasinze in terms of production togera ku makungula this year oba last year nti eri census report ku kyemmwanyi yabadde nkyamu ebikolo by'emmwanyi bano bannaffe balinga abatandika obutandisa okusimba so eyaabwe esobola okuba nga ekyali nto nga in terms of production tennaba kutuuka kubalwa so bwe batusinga ebikolo today kitegeeza nti mutuyaza mu maaso bajja kuba batusinza production batusinga amata batusinga amatooke batusinga emmwanyi kati nze njagala kuvuganya nabo sissa mukka ne leero nsimbye kuba buli lwempulira ekyo ndaba nga kikitwala emmwanyi so si bino olwali ndowooza ntegeerekese bulungi. Lwaki ensonga y'emmwanyi UCDA yatuuse neeba nnyo tribalistic? Nti abo be balwanirira emmwanyi abo yes those Bagandas. Ekisooka emmwanyi traditional cash crop ya Buganda. I'm using the word traditional. Ensobi yokka gye twakola wano nagyogerako era nga tuli naawe nti ffe abaasomera ku mmwanyi bwe tumaze okufuuka ba engineer ne tufuuka ba doctor ne tufuuka ba teacher ne tufuuka ba lawyer ne tusuula emmwanyi ne tugyesonyiwa kati bwe tugyesonyiye ba elite from elsewhere bagikutta ate batusinga argument olwokuba bagirima nga ffeno tugirima bakimbuyege ffe tugirima bakimbuyege kati ba elite eri ne bagitwala kati bo bagezaako okulaba nga be basinga n'okuba nga bagitegeera naye ng'ate ffe bakimbuyege ffe tusinga okuba nga tugirima. So Buganda is a stakeholder mu kintu kye bayita emmwanyi era olowoozaamu nti amateeka gonna agaali badde gakolebwa
ku kigambo ky'emmwanyi. Ekisooka nga gavumenti eyagala okuba nti no emmwanyi esigala nga cash crop ya Buganda oba ne Uganda yonna. Ba stakeholder bonna yali badde batuuza. Nga bwe tusikola ku mateeka amalala. Mmwe musinga okulima emmwanyi wano Katikkiro single handedly nga baliida abalala ffenna tumwesambye. Nga UCDA egabendo kwa abantu bazeebakako bwe basi ne bazireka ku lubalaza ne bazibikisa ebitooke. N'ebikutiya ebiganda. Yateekamu gumboots n'agenda saza ku saza. Ng'agenda alize engulu nti mulime emmwanyi terimba nekifuuka na kigambo kye. Era olwaleero tukkiriza nti production level mu Buganda zeeyongedde olw'akawuufuba oyo. Kati tolina bw'oleka institution efaana bw'etyo mabega ng'obadde oliko ky'oyagala okunnyonnyola oba okunnyonnyoka ku kigambo ky'emmwanyi. So Buganda bwe tugikwata ne tugi owninga si kibi. Ekibi strategy ensonga ezze mu ddiiro mu parliament bwe tugisuumuusa n'esukka ku yaffe kuba bwe tuba tugikubako akalulu tebagenda kugamba nti aba Buganda mukube nti aba Buganda muli wa eyo ye strategy enkyamu. Era nakugambako nti ababaka baffe aba Buganda tebakola kibi okugenda okutubuulira eno gye tuli mu nnimiro nti emmwanyi yammwe bagirayiseeko etteeka. Naye nze nawakanya ebintu bibiri content nti bagitwala yali nkyamu erekeetu abamu bazitemye. Mwe mwogera eno ne mulowooza nti lwali naye abamu bazitemye kubanga omukulembeze waabwe MP waabwe yabaga nti bagikola ki nga batiitiizi bagitwala. Ate butiitiizi ki gwe walonda okutegerera age nti bagitutte ate gwe toyagala bali bagitwale. Lwaki sigijjaawo? Nze kyenva mbazaamu amaanyi abatannetema nti temutema tebagitwale ejja kusigala yaffe. Services nyingi tubadde tuzifuna under UCDA era tujja kusigala nga tetuzifuna under ministry. So tuleme kulowoozayo kipya nkubulira mu ministry nkubulira tewali kipya kigenda twali na kukyuka. Ekisooka teri government kyeyagala kukola under UCDA ekyetasobola. Naye UCDA abadde mubaka waayo gwesobola okukendeeza ku emirimu gy'erina nemuwa netukolera ng'abalimi. Naye bino ebyokwagala nti kakati lwaleero balina kampuni gye nawulidde gye bazimbe entungamo era yeeraliikiriza abantu bangi. Apparently sirimu beeraliikirira ennyo olw'ekyo. Nze mbadde ngwiza mmwanyi omuyitale nga kampuni X yezinona n'ezimuwa nezitwala kilomita 15,000. Kakati waliwo omulala nti ye yatandise agenda zigulira ntungamo. Nze kyenninda ani asinza ssente ku bombi. Naye muteeka bwe muba mwaka waayiro nti ono bagenda mufuula solo trader ako mukajjeemu. Naye nze okunga nti bwe bazimba ekkolero ly'emmwanyi ekyo kibi nnyo ngiteme olw'okuba tebagizimbye wenjirimira ekyo njagala bazzaamu maanyi. Nyinza okulabika eraliikiriza abadde bagabakuulamu naye njagala kubazzaamu maanyi nti mugirime. Nondooza akali kasinga obbatiisa akaliwa nti naagenda kufuuka solo kasita kaba muteeka ababaka ekyo mukijjeemu. Bwafuuka solo yaba aseetinga kati gavumenti ya Uganda mu byesobola okukola tulina kampuni ezigula emmwanyi 78 exporting emmwanyi. Yes, 78 coffee exporters. Mu bubi bwayo nga yakedde ku makya nejjako 77 license wasigala weje zonna yeziwa license. Bino si byogera nti njiwagira kubyekola naye ekijjamu omuntu ow'amaanyi ave mu nnimiro kyonze nja kulwana paka ennimiro lwenesigala nga eri guaranteed ebirala binakolwa oluvannyuma. Kanzireyo atandikidde. Lwaki nkugamba nti nakugambye olutalo luliwo lwa muntu ogwo bwe balekawo ekitongole kya UCDA ne bakirekera obuvunaanyizibwa ku mmwanyi gavumenti yennannyini kitongole ekyo ntegeerekeka. Bwe kibanga omusajja yazimba ekkolera entungamo yalizimba nga si mu butuufu alizimbye tebannakijjawo. Twawulidde ku ddoboozi lyakyo nga liga nti akoze bubi kuba kikyali bubiri bbiru emirimu gyakyo kigitambuza kyamezi 3. Kitegeeza nti tewali ono kyasobola kukola kitu affectinga
kyatasobola kikolera mu bantu abo. Naye kyenjagadde okwongera okukatiriza neme kutegeerwa bubi nti government erina all what it takes okufacilitating ono n'atukolera kye tulina okukola. Ntegeerekeka. Otegeerekeka. Kati olutalo luli wakati wa government egitwale butereevu oba eyite mu mbaka waayo. Ali agandi wali uloza nti butereevu. Kati awo solo candidate chawegendo lw'amaanyi lwali baddewa. Njogeranga mulimi. Lwali badde ku butya Munnayuganda bwe yezze emmwanyi. Era ngenda kubuulira nti kisoboka. Era nkubuulire nti kyali kisoboseeko. Butya Munnayuganda bwe yezze emmwanyi emmwanyi. Lwaki abagiso emmwanyi Arabika bagifunamu nnyo okusinga ffe? Well, yasupa okusinga ewaffe, flavor yayo, flavor nungi. Naye omulimi wa Bugisu ta complaininga. Lwaki? Ali under a very vibrant cooperative institution. Ngenda kiza mu Luganda. Ali wansi w'ekibiina ky'obwegassi kye kitunda emmwanyi ye. Lwaki bwe baalaze mu Buganda Bukoma Nsimbi ye yabadde leader mu Uganda yonna district esinga okuvaamu emmwanyi. Kubanga erina cooperative institution gye bayita Kibinge Cooperative Society. Amaanyi. Kati ayagala okuzza emmwanyi mu munnansi akola ati. Alwana kuzza mu nsi eno kye bayita bibiina bya bwegassi. Ebibiri bikulazeeko nti gye biri abaayo be basinga okulima emmwanyi n'ogifunamu. Kati gye bitali tuli under exploitation. Otuteeke wansi wa UCDA, otuteeke wansi wa Ministry ya byabulimi, otuteeke wa ya trade, olese penalty. We are under exploitation. Ziri cooperative societies, Kibinge Cooperative Society, ne Bugisu Cooperative Union. Zezimu ku company mu Uganda is exporting emmwanyi. Nti zabeera elevated ne ziva mu kubeera ekibiina ky'obwegassi ne zifuuka company ezitunda emmwanyi z'abalimi baazo. Kati awo nga tetunnatuukawo nga waliwo omuguzi gwe tulowooza nti ye aba atukoze bulungi wajja ne kirayisinsi kye gavumenti kyemuwadde n'atugulako emmwanyi era awo oba tetuba tetulina buzibu bwonna ate nga UCDA yamuwadde layisinsi. We are under typical exploitation. Nze bbeeyi gye ntunda wano memba wa Kibinge si gy'atunda. Gojotunda ng'omuntu. Yes. Lwaki? Nti bw'abeera wansi wa ekibiina kye eky'obwegassi kitegeeza nti atunda butereevu ye yennyini eyitale gye kitunda. Era amagoba ge kijja eyitale ge batuula ne bagagabana ge bafunye watuwadde kilo 5. Ebibiina ebyo byombi bye bimu kubikola kaawa singa okuwooma locally mu Uganda vakati ku kyokutunda kase. Bugisu erina Bugisu Pride ndowooza. Ne Kibinge mugende mu munywe sibakubira kalango kubanga twogera ku Munnayuganda ku owning emmwanyi emmwanyi yaffe. Nabo balina Kibinge coffee. Mwali mu supermarkets zonna across Uganda. Kati nze okumbuliza mu lutalo luli nali badde nalabako olutalo olunene butya bwe tuzza ensi eno engulu ng'abantu beekolamu ebibiina by'obwegassi nga gavumenti ekomyawo cooperative bank gye yajjawo eyavaako okusuffocatinga abaali beegatta okuggyako abo abavuddeyo ne bakola struggle single handedly. I mean they are only 2. Kati olwo olutalo luli luddawa kuba mwe mulowooza nti bwe tunaalutuuza nnyo ku UCDA mutulwaniridde tewali ne bana abatugula batubba bubbi. Kiro y'emmwanyi eri ku mitwalo 10 e Germany, kiro y'emmwanyi eri ku mitwalo 5 e Germany. Wano bampa 9 gwe olwo baba banyambye bampa mutwalo olwo baba banyambye ino nnyo gumu kakaaga olwo eri agenze ku 7 akakaawa ne bakakomyawo wano nga grams 6
kilo ya grams 10 zigula omutwalo mulamba kakati nga grams 6 ngozi dividinze mu grams 10 oboli oyogerera ku bukebe 12 kitegeeza kawa munywera ku mitwalo 12 nze yamutunze nafunye mu kilo mutwalo ne bamusika ne bamusekula ne nyongerako emitwalo 10 gumunye kilo yemu kati awo nga tetunanyigawo bwalyawo ero si bituufu era terutumazaamu ne tulowooza nti omulimi alwanirirwa bwe twali tufuna obwetwaze bw'eggwanga lino kankubuulire kino nkyasimba emmwanyi butakubeeza wamu omanye nti nkyasimba naye bwe twali tufuna obwetwaze bw'eggwanga lino olutalo ndaba wazizaamu simbye tujja kutuuka ne gye nsimbye leero olutalo olw'amaanyi lwali lwa kusobozesa munnayuganda byalima kubanga abyetundira ngenda kukiddamu bulungi bannaffe bajjajjaffe ne bakitaffe abasooka okuvaayo okukwata struggle okugoba abazungu babagoba kubalanga nti bo bali eri ffe tuli mu nnimiro bwe tumala okulima ne bajja ne batugulako bye batuguzeeko ne babitwala e Bulaaya bo ne bafuuka bannannyini byo kati nga bano bagamba 1 mutuleke tweprocessingire 2 bwe tumala okuprocessinga mutuleke tubyetundire naye omuzungu ssebo yalinga eri nga yalamula emmwanyi olwaleero twajaguze emyaka emeka from 62 eja independence bajjajjaffe kye baalwana step 1 ne kati gye tukyaliko ne leero emmwanyi si ffe tugye processingira kankubulira abalimi bokka aba processing emmwanyi mu Uganda izi Kibinge Cooperative Society ne Bugisu abalala bilala wano district ndala tezirina oba bibiina ki abalala ku level obusikero obutono bwa association bwa kufuna tutundire wa period bali ku level ekwata emmwanyi ne bagaba te olina eka 2 tozirimangako zitukwase oli member sayininga wano ne bazibakwasa ne bazisimba emmwanyi ne bazirabirira 2 years ne bazitunda ne babalako cost ze bakozesezza ne bazijjako ezisigaddewo zizo ne bakuwanaga tandika kulabirira emmwanyi obukuto ojja buno nanga wano so ne leero oluvannyuma lwa 1961 ne tufuna obwetwaze mu 62 bajjajjaffe nga balwana tufune obuyinza obwetengereze agricultural produces affe ne leero tetubulina kampuni 78 kankubuulire nezirina amannya g'abana Uganda z'abazungu zijja muno etteeka liziragira nti olina era ogenda okulaba something like a Starbucks nga wanetaddewo Yuga Kofu ng'erwanda etuteyo Rwanda ofu ng'Ekenya etaddeyo Kenya Kofu bwe bityo zaabwe nga wano tugiristinga down nti yemu ku company mu Uganda kubanga Uganda Coffee no way kawa komu nga batta abeeramu nti gwe tutaddewo tuligesitalingereko local etteeka naye ngeno n'okukumba n'amagoba gonna gagende kwegamba gwe oli kisero sente zikuyitamu buyisi bwezi kakati nga gw'oŋŋamba nti tizi UCDA we batwalira emmwanyi tebagitwalira mu UCDA emmwanyi bagitwala from 1900 toza bagireeta wano mu 1930s ne leero teddanga naye tetunaba kufunayo maloboozi gatandika kutulwanirira ku mmwanyi kino ekyaguddewo ekiri politiko kirina gundi n'atamanyi tteeka n'atamanyi tteeka libaddewo n'atamanyi amendment bill bwayimirira ekigambo kibagala bagitwala ng'abantu bawuli nti omusajja alwanye emmwanyi ya Uganda abalimi si yaffe kiro gye bagula e Germany emitwalo 9 fona tufuna gumu 2 oba gumu banyabo ne basebo bwetu betambula twongera okubategeeza nti emmwanyi yaffe
bino betwogera tubyogera kule mwanyi yaffe twagamba nti twogera Buganda gye tusinga ennyo okutegeera naye ate osobola okubanga oli eri mu West Nile n'ofuna abakugu ne bagamba nti ettaka lyo lino liddako emmwanyi naawe gisimbe twogera eri abantu abawulira olulimi luno gwoba oli Germany nga gye wagula ettaka lyo naye nga lisobola okugendako emmwanyi teekako ki emmwanyi webale nnyo teri agitwala agitwala yoyo agamba nti bagitutte nti nezijanaga nti awo nalebo nno sigula anti ntema butemi era teka abaana musigule ne twalika okuteekamu mulinga temuzitema nga tetunnagenda wala kano lukagirewo ddala omanyi gino emyezi giri emeka emmwanyi eno nagisimba mu September last year kati tuli mu gwa 10 mwaka gumu gumu yino kweli ate no era gina simba mother senga namulekako kati senga noga naye wadde mother namujjako nendekako amatabi ge yazaala abiri yuno ngenda kunoga kwali ke yalyeze no banga bwetumala bwemala okusibuka nga tugiweta ensonga lwaki mbuziza ekintu kino banyabo ne bassebo emmwanyi tekyatwala myaka gye yatwalanga 5 nti osimba n'ogenda ku kyeyo n'oddanga etandise okubala mwaka gumu oba otandise okuloga emmwanyi kitegeeza nti bw'obanga oguza akataka mwe bandi ku kyeyo bandi luddawa nina ettaka lyange mu kyalo nina Gomba simanya nina Butambala nina ate kati tugenda bate nakugambye tugenda kubateerawo abantu enkola tubasomese ku by'emmwanyi bino nga tubasomeseza we muli gw'otugamba nti nze ndi Kasanda mujje mundage kyekibula mu nnimiro yange lwaki mu nnimiro yange tebibala nimma sijja kusobola kugikwata mama tukube ku simu yaffe eya extradigest weeri ku screen gwawulira nti emmwanyi ojete kati naffe naffe tulukutte olutalo lwakulaba nga tugagitwala lwakulwana kulaba nti emmwanyi yaffe esigalawo ate tugifunemu ku lw'omugigi oguddako honorable byonna ebigenda maaso mu ggwanga politics akiwambi ababaka abava mu kibiina ekiri mbuyinza bagamba oba gwaka oba tegwaka UCDA tugijjewo terina kyetuyambi era nti ne zino sente zeyeewaana nti emmwanyi yakoze nnyo amagoba simanyi obuwumbi 85 bwe bwazze aga nti kino kyazze olw'okuba omuzira gwakuba Brazil si kuba nti eno tutaddemu amaanyi mangi n'amagezi agayitiridde eri Brazil kyabafiiririra eno ewaffe emmwanyi neekola ki kwega tewali option Brazil kifudde kati katugule eya Uganda titwali kikoleddwa lwaki buli kintu wano kijja kifuuka political kakati ekisooka emmwanyi lwaki efuuka political emmwanyi badde political n'emmwanyi yeyagoba abazungu kuno ate kiki ekirala kye twali tuprocessinga bajjajjaffe okuvaayo ga nti tulekere tweprocessingire our own agricultural produce emmwanyi eri under processing tewaliwo kirala so emmwanyi ekola political empowerment Obote for example yateekawo ebibiina by'obwegassi kambabuulireyo kano bw'ateekawo ebibiina by'obwegassi Museveni najja n'abijjawo bombi balina ensobi eyateekawo engeri gye yabiteekawo n'eyabijjawo ensobi y'Obote yali yakuddira bibiina bya bwegassi kubiteekamu ba kibiina kye ekya UPC ng'omuntu okukulembera ekibiina ky'obwegassi olina kuba ng'okkiririza mu kibiina ekiri mu buyinza ekya UPC emmwanyi ebadde political since before independence ono bwajja ng'ate UPC jajje mu buyinza nga gyasinga okuwalana kuba gyagobye kati ne zino n'azirabanga structures ekibiina kyajje mu buyinza kwe kusuula cooperative society vibrant cooperative societies ezaali mu Buganda West Mengo, East Mengo, Wamala Union zaali z'abalimi ba mmwanyi naye abakulembeze nga ba Uganda People's Congress kati ensobi yali esooka yali ya kuteeka byabufuzi
mwanyi ensobi ey'okubiri ono yalijjeemu ebyobufuzi ye n'alekawo cooperatives naye ye ate naye omuntu eyali ow'okulongoosa ye yamusalako mutwe akati so emmwanyi political tool nkujje gye nkujja nti ye yagoba yali mmwanyi eyatuweesa obwetwaze kati era ye mmwanyi ebadde ejja ng'ekyusa n'obukulembeze ne ku luno ejja kubukyusa naye kyenjagadde okusooka okugamba nina kyenjagala okubuulira batuwuliriza olutalo nga kati bwe mululabye nti emmwanyi ya mugaso kuba mubadde mwalwerabira mu Buganda wano nze mbadde nnyomba nti abasajja abalunzi be nti buli lwakutaano bavuga emmotoka ne bagende waabwe tetulaba ku balimi bamwanyi bebadda kati ndowooza mutandise oddute okitegeera nti bagitwala naye nkugende tebagitwala lwa kitongole oba si lwa kitongole President Museveni alina ebintu bye nawulidde ayogera nga nnyonnyola emmwanyi na lwaki agiteekako nnyo olutalo ebimu aze abyogera bintu bye byakweddingana kale Germany efuna nnyo mu mmwanyi ate tegirima esinga Uganda fe twafuna obuwumbi 85 ndoza Germany eri mu buwumbi nga 45 fe twafuna 85 abatalima kakati ekintu ekyo kituufu naye Museveni bwakikugamba olowooza nti Germany ye yakubbye si ye yakubbye ekisooka nti ono yagaana okwempawalinga gw'okwetundira emmwanyi ate okwempawalinga tekuyita mu UCDA kuyita mu cooperatives nti UCDA newenevaawo bugisu tebaga nti egenda kuvaawo neweneddawo kwegamba nekibinge zijja kusurvivinga kuba zirwanye bulwanyi entalo mbadde muziwulira kakati ekirina okukolebwa ku facilitatinga bannauganda abalimi babeere under a cooperative movement Uganda nayo erina byefuna nga Germany yebikola Uganda nesinga Germany obifunamu ngaki emmotoka gye batunda Germany obukadde bw'ensimbi za Uganda 8 waneewo omusolo gwa bukadde 9 naye Germany ogitunda ye 8 kuba kuliko cost of production kuba kuliko omusolo gwa Germany gwe yajjeeko ono omuguzi agikuguze 8 ntegerekeka kakati ono n'ogyetuusiza wano nga batteggo gyevugidde ogyereetedde n'ogishippinga n'ogireeta Kampala gwe nyini n'ogibakwasa n'obagamba mbuulire kyembasasula ntandika okuvuga ne bakuggyako $9 million ani abasinze okufuna Uganda amafuta ago galaba olwaleero ekata amafuta gabaddeko katali riyal bagita riyal eyakata esente yaayo gabadde ku 1.5 lita eyakata nusu emu n'ekitundu enusu ya kata emu yenkana ne za Uganda nga 10 n'olwekyo bwe zibeera eri ku nusu emu n'ekitundu eyakata riyal kitegeeza nti eno osasula mu za Uganda ziba 1500 naye ago gaba ku fuel pump omuntu ogatuusa ku fuel pump aba ataddemu cost egatuusa n'oli agamuguziza nga yateekamu cost egali fayininga n'egasima kati naye ku wano nga bwakuguza 1.5 katali riyal alinako amagoba kati mu Uganda lita y'amafuta aga petroli gavumenti egijjako omusolo gwa shillings 1500 ani asinga okufuna mu mafuta esinga kata okufuna sente nyingi mu mafuta palita mukitegere palita obungi bw'amafuta katejja bukubisaamu etusinge naye palita emu bwete Uganda esinga kata okufuna amafuta gaayo kata geerina wali ku pump kubatunda nga 1,500 nga 1,500 mu sente za Uganda nga buli kimu kiryokke nga buli kimu kivuddeko
notuuka wano ng'eyagase nannyiniruzi afunye process ey'ogalongoosa kampuni egakolamu efunye nga n'atunda afunye n'agaleete ku fuel pump afunye ne gavumenti ejjeeko omusolo gweyayo agaleese ku fuel pump n'agatunda 1500 mu za Uganda ng'alinako naye agobolodde kati mu Uganda ne gatuuka wano Uganda yo nga buli kimu gw'okyekoledde ku fuel pump yo kwe kugira 1500 ani abasinze okufuna Uganda kitegeeza gavumenti ya kata ku mafuta we befunako siringi mu za Uganda 3 buli liita eya Uganda ku mafuta ekubisaamu mirundi 5 gavumenti ya Germany ku sente gyetunda motoka gyetunda milioni 8 nga buli kimu kimaze okuvaako nga n'oli agiguza mu Uganda yagisuubudde busuubuzi kati mu Uganda n'agireeta wano gavumenti n'agigireetera nga terina kyetaddeko n'ekyo kujja kuggulawo oluggi lwa booda n'egimuggyako omusolo gwa milioni 9 eba efunye ssente times 3 gavumenti efunye amagoba ga 10 ku kinnaakyo esobola n'okuba nga esinze emirundi 10 gavumenti ya Germany nga yo ekolero liri mwayo ne raw material ejijja almost mwayo n'olwekyo President Museveni aleme kutubuzaabuza kugamba nti Germany bwefuna ennyo mu mwanyi alina olutalo lwalwana okulaba nga tetubba omujama ntatubba olutalo okulaga nti alulwana muna Uganda munansafu ne mu mwanyi alina okukola ekintu eki kuzzaawo bibiina bya bwegassi nonti bayiro teekawo ekiri by facilitation ekibiina ky'obwegassi okubeerawo bibiina by'obwegassi ebeera policy ya gavumenti erina okuba facilitated banka cooperative gye yajjawo cooperative banka n'okuorganizinga olwaleero kyova olaba yeefula egaba obusente gavumenti ya NRM tebugabira abeegasse bugabira bannakunkunyedde emanyi tebajja kuvaawo webalese bagenda kunywa wala kakati cooperative movement senge badegamba abantu timwekolemu cooperative societies si sako sako ne cooperative societies byanjawulo abantu bekolemu primary societies government is facilitating zivemu cooperative union ezawaggulu tujja kuddamu twezze obuyinza obw'emmwanyi tutuuke ku level tugambe nti banange kampuni za abalimi bonna kati basobola okwetundira emmwanyi zaabwe e Bulaaya basobola okwetundira emmwanyi zaabwe e China basobola okwetundira emmwanyi zaabwe mu America kiche twetaaga buli cooperative union gye mba muwa license temuddamu kuwa balala olabe wano buli member waayo bwafuna sente mpya n'enkadde anu gagaggawala kale ensonga y'emmwanyi UCDA emmwanyi yaffe bwetyo bwe tugitambuza wali akasigadde tugimalirawo olwaleero olina kuwulira nga oyagala okagatteko abantu mwongere bwongezi kulima mmwanyi mu gisimbe abantu mwongere okulima emmwanyi mu gisimbe ate ekibeera kiganye ng'olina ettaka lyo olina eka zo 2 olina eka zo 5 olina 5 ku 10 olina ettaka lyonna waakiri ettaka omanyi tulina enjogera egamba nti nkuuma ttaka lyange ettaka likuumireko emmwanyi banyabo ne bassebo kubanga emmwanyi tukkiriza nti nno osobola okugifunamu esobola okubeerawo ate nga ddala kya bugagga kya buwangaazi. Essimu yaffe osobola otukubira yonna gy'olimira, oba olimira Kiboga, oba olimira Mityana, oba olimira Mubende, oba olimira Luweero, oba olimira Katikamu, oba olimira Luddawa. Abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo ne mu bibiina nga bwe tugambye nti ebibiina ebyo musobola okuba ku kyalo nga mwe mulinamu kagulupu kamwe ak'abalimi b'emmwanyi, mwetaaga amagezi, mwetaaga engeri y'okulaba nga buli kimu kitambula okugenda mu maaso, mwetaaga okumanya endabirira y'emmwanyi entuufu, endabirira y'emmwanyi egenda okugikuviisaamu okufuna ensimbi. Tusobola okuba nga tutambulira wamu ate nammwe abalima nga mulina amagezi amalala ge mwagala okuwa bannammwe era nammwe tubaaniriza okusobola okuba nga twongera okutumbula ekirimi kyaffe kino eky'emmwanyi. Nze Ssesangabatte ku lwa Extra Digest mugoba nsonga akuume.